right. Omkutu kuli gwa online media z Uganda. Olunaku nakura Friday, obo nakura kutano, nakura Juma, eri abasiraamu bonna okwetoloola ensi oba wano mu Uganda binzo kwa lwakutaano na munsendala nalo nakulala naye mwena abatulaba kona media z Uganda abatukuliriza mwebale nnyo mwebalire dala temujjanga oku abasubscribinga namwe mwebalege era mutukola kintu kyamanyi nnyo okuba nti ne msubscribinga n'okunyiga ka notification yako mufunia dala obubaka bonna butuba tutadde wano kona media z Uganda. Obunkenke nga bukambwe obunkenke bwakaluka 2026 ate butandise mu 2024 ono ge twakayingira mu February butandise nga buli nsonda zonna ziwaga olutalo okuyingiza sente za bubi ezakaluka 2026 lufuse lwa musayi birimu mukazi wa besiji byanyima Museveni bamuwadde report ku lukwe lwonna n'akuba emeeza abanubu abagiddeyo ebiso mbajjukiza omukyala ali omu Keisolabo Products mumunoonyeeko kaawo ajja kubanga abakolera ddala ebirungi bina ebina bimuba mwetaze eri mwe abakyala saako n'abaami mu nsonga za mwezi ez'omu kisenge ebintu byakola bintu bingi nnyo ebintu bya kolona omukyala bintu binyira wo munonyako atoyinza kusigala kye kimu oba toyinza kwejusa kubanga yasalo na gama ntino azze kuyamba abanna Uganda abatawanyizibwa ne ebintu bino wamanga abakyala banonye sanyu maka yewali musimanya mwakola akola obuntu bamweyo ne basenga abamwe ne bukona aina oyiroyo agezako kuanguye chintu hey, msajja na ina agezako okuchinyumirua wachi baita River Nile Oil elimu abachala wa nabukaru gwengu uchimanyi tini olini nabukaru we karu karu abatu baita baka desert obo uchimanyi tini kwe mchala o bamu ita ka desert jirini pia katiriri u ka desert kaisolo umchala ono akulete de chibaita River Nile Oil oyakuyambako okuba nti ofuna ku mazzi gali agalagirwa ofuna ku gali amazzi agalagirwa okuba nti omwami takosebwa omwami tafuna birwadde rwadde simanya bino biki mugendeyo munonyeko anani kibaita taitina eri mu ugo mukyala obera nga wagaziwa ngolinga ekibaafu ayina ekyo kibaita taitina ekuyambako kuba nti onyweza onyima umusajja wagendo kuyingirayo ko alinga ekintu kiri balabala kabisa aina scotting powder aina ne ladies porridge ya kuyamba kubustimu mbiri gunu aina ne secret powder oyo uwonga gwi omwami wa sawa ya college ya mikolo ejalagirwa akuyamba ka awe kintu noberango kikwasaganya aina ne chabaita men's power play bino simanya ompira we bakuyinza ya kidakika 2 obo okoye nedda aina chibaita men's power play men's power play amujina mwabasajja mugende ko munonye ko yowake solo habo products omukuru godi munonye ko kumuchalo oyo omukuru godi munonye ko kumuchalo ya belenga akuyamba nina abantu bange banji nyao yabamuzabuzao ka oche chiriwo omukuru Times Media munonye ko kumuchalo oyo Rwanyaga Sharif munonye ko kumuchalo oyo walugo bayita walo baba wanga aliyao sija muogera linya alo babanga omusawo ali awo naye musawo munonyeko tutuina kuffe bizibu bonna mukubireko ku noti musavu noti emu mwenda mwenda mukaaga bina njiddamu mulundi gumu noti musavu noti emu mwenda mwenda mukaaga bina asange wanansa na kazinga ngochamira kyebando ku kidde ganda abamanyiyo kyebando ku kidde ganda bwotuuka omubireko omugambe nti nno twawulidde akala Konwen Media z Uganda naye nga tubadde tusaze tujje tukuwagire kubanga bwe tuba tetukwasiza wamu tetusobola kuwona ndwadde zonna ezituliko tutandise President Yoweri Kaguta Museveni alagidde basajja be abatatya biduduma abakesi okuzuula amazima ku lipoota ezamuweereddwa ekimu ku bitongole by'eggwanga ebikesi
nga mukazi wa Dr. Kanokiza Besigye amanyidwa nga Winnie Byanyima bwatandise okuyingiza ebisawo bya ssente okutabula akalulu ka 2026. Ensonda mu State House zikakasizza online media z Uganda nti Museveni bamutegeeza nti ab'oludda oluvuganya okutandika omukago ogwa United Forces of Change UFC nga gukulemberwa Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ne Dr. Kizza Besigye bamaze okukakasa nti sente ezigenda okuzoganya jjajja ow'ekikofiira Museveni nti zaayingiddewo dda wano mu ggwanga. Muzeeyi asattira. Muzeeyi tumufunzizza agenda kutuwuliramu paka kuwulira bubi kuluno. Robert Mayanja omu ku batesitesi mu United Forces of Change ategeezezza Online Media Uganda nti balina enteekateeka eziwera okuzza okusaba na Uganda nga baagala omwaka guno 2024 okugwako nga Museveni bamufunzizza. Batandikidde mu kusimba bitooke mu binnya ebiri mu nguudo ezirinaanye ebinnya eziringa ebinnya bya Walumbe etanda eziremeddwa okukolebwa gavumenti ya kikofiira Museveni. Mayanja ayongedde n'akakasa nti batandise bulungi kubanga lipoota z'abantu baabwe okwetoola eggwanga lyonna ziraga nti mu buli disitulikiti wabaddeyo kusimba ebitooke nga mu disitulikiti y'Ekisoro abantu baabwe ababadde basimba ebitooke babakutte ate emuwendi batandise okubaweereza ebibaluwa ebibayita ku poliisi okunyonnyola lwaki beetabye mu kwekalakaasa kuno. Ono ayongedde n'ategeeza nti okutuuza olukiiko lw'e Katonga mu Kampala olwetabiddwamu abakulembeze ku ludda oluvuganya okujjako Asumani Baswalirwa, President wa JNA, Patrick Amuriato wa FDC, Enajana Nkumbi, Robert Mao owa DP, ne Mugisha Muntu owa anti, olwamala ekiseera nga luteesebwako okusobola okutuuka ku nkomerero. Mwe mujja kusaagana akawulu ka 2026. Lwaki ssente za Byanyima zibubya muzeeyi kikofiira omutwe? Ensonda zitegeezezza Online Media Uganda nti Museveni akimanyi bulungi nnyo nti mu kalulu ka 2026 kigenda kubeera kizibu Bobi Wine okuyingiza ssente mu ggwanga okumuyambako mu kalulu nga bwe gwali mu 2026 olw'okuziba emiwaatwa gyonna. Museveni yasooka kulagira Sidini Asubo akwanaganya ebitongole ebirondoola entambula ya ssente mu bank ne ku mobile money ng'ono yawandikira banka zonna n'azisaba ebikwata ku banka za bannabyabufuzi abasuubuzi ab'amaanyi bannamateeka n'ebitongole ebyewennakyewa. Museveni asinkangana musajja wa Bobi Wine enjasa biggu. Ensonda zitegeezezza nti Museveni yasisinkagana ne Nicholas Opio omu ku balooya era akulira ekitongole kya Chapter 4 ng'ayagala okutegeera oba ddala ye yayamba Bobi Wine okuyingiza ssente mu ggwanga mu kalulu ka 2021 ng'akozesa akawunti z'ekitongole kye. Opio y'omu ku balooya ba Bobi Wine abamuyamba okumukwanaganya n'abagagga naddala mu mawanga ga Bulaaya ne Amerika. Akalulu ka 2026 bwe kaggwa engeri gye bamuwuliramu ennyo ng'ate alinayo n'emikwano emingi, Opio yakwatibwa n'aggulwako emisango mu kkooti nga mukulu we Norbert Mao, minisita wa ssemateeka ne ssaabalamuzi Owiny Odoro be bamutaasa nga bayambuwako looya we ow'ekitiibwa David Mpanga eyawoza omusango ogwo. Museveni yafunayo yanafuya nnyo Opio n'amuteeka ku kisenge ekitongole kye ki Chapter 4 n'ebitongole by'obwannakyewa n'ekigendererwa ekikulu okusiba ssente za Bobi Wine zireme kuyingira mu Uganda kubanga
amanyi bulungi kye kitegeeza okuvuganya munnabyabufuzi omugagga. Filimu ya Bobi Wine emukoledde sente empya n'enkadde ezisattiza muzeeyi kikofiira. Ensonda zitubuulidde nti filimu Bobi Wine gye yakwata ng'ennyonnyola byonna bye yayitamu mu kalulu ka 2021 gye yatuuma Bobi Wine the People's President, oba ekivunulwa mu Luganda nti Bobi Wine President w'abantu, emukoledde sente nyingi mu bazungu olw'okuwangula engule eziwera. Waliwo abagagga Museveni be yalemesa ddiiru ez'amafuta n'obugagga bw'omuttaka abalangiridde nti edda okuteeka sente mu Bobi Wine okwesasuza ku Museveni. Bannayuganda bankuba kye abaagala enkyukakyuka mu Uganda baatandise dda okuteeka ku akawunti za Bobi Wine sente, wabula akawunti zino ziri mu mawanga g'abazungu. Kana akalulu ka 2026 ko wetwogera kayinza okufuuka kw'omusaayi, it will be bloody. Kyetuyinza okugamba nti Museveni succession, it will be bloody and bloody, kubanga buli omu ayagala okufuga. Eno Bobi Wine ayagala, eno Museveni ayagala kukomawo. Ate wali tulinawo standby generator eya Geno Muhoozi Kainerugaba, MK Movement, nabo bawaga bagamba omuntu waabwe atuukiridde. Ate eno Bagashumba nabo bawaga bagamba ekijja kijje. Geno Kahinda Otafiire naye agamba anedda ontajja kufuga. So ebintu nga naye w'obiraba awo obiraba otya? Kanaabiramu okuyiwa omusaayi oba nedda? Katugende maaso. Babitaddemu wini bya nyima. Esente za Bobi Wine za 2026 z'akalulu bazitaddemu mukyala wa Kano Kizza Besigye, amanyiddwa nga wini bya nyima. Museveni mumativu nti Bobi Wine asobola bulungi okumulemesa okuyingiza sente ezo zonna mu Uganda, wabula okutya kwalina nti bya nyima ye asobola bulungi okuziyingiza ng'akozesa ekifo kye eky'amaanyi mu kitongole kya UNAIDS nga kye kirwanyisa akawuka akaleeta sirimu mu nsi yonna nga yakikulira. Gavumenti zikugirwa okulondoola sente z'abakungu abali ku ddaala ly'ensi yonna, diplomats, nga bya nyima. Era ono asobola okuzitambuza nga yeerimbisa nti zigenda kulwanyisa siriimu mu Uganda, nga kino kitadde Museveni mu kattu. Byanyima ayogerako ng'omukazi nga ku bakazi abasinga obugagga mu Uganda, nga sente yazisikira ku kitaawe omugenzi omugagga Boniface Byanyima nga yasomesa Museveni. Ebitongole by'ensi yonna byakoledde omuli n'ekya Oxfam International ekirwanyisa obwavu, Byanyima alina emikwano mingi emigagga mu nsi yonna omuli ne Pulezidenti nga Paul Kagame owa Rwanda ne Joe Biden owa America, nga bonna basobola okumuyamba okutambuza sente okuyingira Uganda nga baziyisa mu bitongole bye, bateekamu sente okuddukira Bannayuganda abeetaaga obwetaavu, naddala abalwadde ba siriimu. Ensonda mu security zitubuulidde nti akalulu okuli aka 2011 ne 2016 bwazitoweera nnyo Museveni. Pulezidenti mikwano gya Byanyima okuli n'ab'okumuliraano bwe baamuwa sente okuziteeka mu kampeyini za Besigye, ng'eno y'ensonga lwaki Museveni okutuusa kati akyewalana n'omukulembeze w'ensi eyo Byanyima okubeera mulamu wa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi olw'okubeera ng'empologoma yazaala muganda wa Byanyima, ng'embeera eno ebaleetera okubeera n'omukwano ogw'omusaayi nga kino kibobya nnyo muzeeyi omutwe, ng'atya nti kiyinza okumuwa enkizo okuddamu okumuwangula mu bitundu ebya Buganda. Ekibaalo kya Byanyima kye kitwala Museveni kati awo wetuli.
ekibalo kya byanyima kitwala Museveni nga tali nnya. Ensonda zitegeeza nti Bobi Wine okwegatta ku kisinde kya United Forces of Change besi yasooka kumukakasa nti mukyala we tagenda kumwesimbako, wabula mwetegefu okumuteekamu obutitimbe n'obutitimbe bwa ssente nga bwe bawangula akalulu amwe kifo ky'oba minisita, wabula ekifo ky'oba saba minisita, wabula nga kino kiweereddwa obuyinza bungi okusinga Robina Nabbanja kati nga ye bw'alina. Mayanja atubulidde nti bwe baleeta byanyima asobola bulungi nnyo okubayamba okuwangula Museveni olw'obumanyirivu bw'alina mu by'obufuzi, emikwano ne ssente, ng'asabye banne okuli Bobi Wine n'abalala ku ludda oluvuganya okumuwagira. Omukazi eyeesimba ku Museveni ajja kumunywesa amazzi. Omukazi eyeesimba ku Museveni ajja kumunywesa liita z'amazzi. Awe tugenze. Joseph Tamale Mirundi, omuwabuzi wa Museveni ku nsonga z'amawulire, akakasiza nti omukazi ow'amaanyi okwesimba ku pulezidenti amuwa okuvuganya okw'amaanyi n'amunywesa n'amazzi, kubanga bwamuteekako eryanyi abantu bamuteeka kunninga nti talina kisa okutulugunya omukazi abamwesimbyeko. Ono annyonnyodde nti akakodyo kano kayamba nnyo Martha Karua, munnabyabufuzi era looya w'amaanyi Kenya, okunafuya Pulezidenti Daniel Arap Moi gwe baayitanga nakyemalira, nga buli munnabyabufuzi amwesimbako amusiba busibi. Kyokka bwe yakwata ku Karua abantu ne bayomba ate nga ye takoma kumukyokooza. Byanyima yatandika dda okukuba Museveni ntiisa nga bwe yali ku mukolo ogw'okusabira bazadde be abaafa embalala. Yamuwa amagezi okwesonyiwa ebyokuleeta mutabani we General Muhoozi Kainerugaba wa pulezidenti, kubanga tasobola kumuwangula nga ekidomola omutali mazzi nekimwesimbako kimuwangula. Ono yannyonnyola nti bannayuganda bakoowu nnyo nti gavumenti ya Museveni ebatulugunyizza nnyo nga tebasobola ate kuwagira mwana we. Abo we tuli abaliko n'emedia za Uganda, enkalu zaatandise dda okusibwa, bannayuganda batandise dda okwekyangakyanga, bannayuganda batandise dda okukumamu ogutaaka, bannayuganda batandise dda okunoonya wawe bagenda okwewagama, bannayuganda batandise dda okunoonya kibiina kye ekyebyobufuzi kye bagenda okubeeramu, naddala bano abajja, naddala bano ababaddewo, ddala bano asobola okukomerawo ddala mu bibiina byabwe ebyo. Ka tugende maaso. Lwaki atalina ssente kizibu okuwangula akalulu mu Uganda? Mirundi ategeeza nti ssente kintu ky'amaanyi nnyo mu kalulu ke Uganda, nga John Patrick Amama Mbabazi ne Professor Gilbert Bukenya bwe baali balwanira obusika bwa Pulezidenti Museveni, bonna amaanyi baagateeka mu kunoonya ssente nga bamanyi nti ze zigenda okubawanguza. Mbabazi ne Bukenya beewaanyisa nnyo okukkakkananga Bukenya bamututte ne mu kkomera e Luzira ku misango gy'okubba ssente ez'olukungaana lwa Chogam, wadde nga oluvannyuma kkooti yamwejjeereza. Mirundi yannyonnyodde nti Museveni bwe yakitegeera mu kalulu ka 2016 nti Mbabazi yalina ebisawo bya ssente bye yali agenda okukozesa okumuvuganya, n'asooka asindika basajja be bakomando be SFC ne babinoonya mu nnyumba ye mwe yali abiterese, ezaali mu bbanka n'azisiba. Kampeyini Mbabazi ne zitoowerera n'ajulira okuziddukamu. Yasaba Museveni amukkiriza ave mu kalulu n'agaana, n'amulagira akamaleko mu bwavu obuyitirivu, ng'okuva olwo yategeera amaanyi ga pulezidenti abeera mu ntebe. Akalulu ka 2026 tekagenda kubeera mu ssente. Ebyo Mirundi yabitugamba bannange nti akalulu ka 2026 tekagenda kubeeramu wadde omunwe gwaki ogw'ennuuthu. Mirundi ategeeza nti embeera yonna eriwo ekakasa nti akalulu ka 2026 tekagenda kubeeramu ssente, nga Museveni tazirina
ngino insonga lwachi yaleta Hajati Uzei na Myalo akulira ofisi ye Kyambogo okutandika kampeni nga bukyali. Bobi Wine yayangiridde nga bwagenda okulwana okulaba nga ssente zonna abazungu ze babadde baweereza mu Uganda nga bazisiba ng'ayita mu kulabisa ebikolobero ebikolebwa ku bawagizi be. Ono yategeeza nti bwe kibeera kyetaagisa kulemesa abazungu kuleeta mu Uganda ssente z'okulambula agenda kukikola. Abasima amafuta bonna agenda kubikola nga binaddamu okukola nga Museveni agenzi. Kino Bobi Wine alina obusobozi okukikola okubikola olwa ttiimu y'abawagizi be okwetooloola ensi yonna basiba alagira okwekalakaasa nga bwe balabisa Museveni nti nakyemalira. Awo we tuli obunkenke mu kalulu ka 2026 bweyongedde. Mbagambi nti obunkenke mu kalulu ka 2026 bweyongedde. Abanene mu Nuupu diru yabyanyima bagiganye. Ensonda mu Nuupu zitubulidde nti nno omumyuka wa Nuupu atwala Buganda w'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba okulangirira nga bw'agenda okutandika okutalaaga Buganda ng'azuukusa abantu, akikoze oluvannyuma lw'okukitegeera nti mukama we kati akukuta n'ebyanyima. Mpuuga ng'akozesa obuyinza bwe ng'omumyuka wa pulezidenti yayimiriza enkola ya kunga mu Masaka ng'alumiza nti abagirimu banoonyeza Museveni buwagizi. Abedi Bwaniko mubaka wa Kimaanya Kabonera yawadde Mpuuga obujulizi nti omu ku bakulira kunga e Masaka Medi Katuga alina obujulizi bw'ebifaananyi ng'asisinkaganye Museveni ne mutowe Jino Sali. Banu babadde bayisiza n'ekiteeso ekigoba Florence na Mayanja ku bukulembeze bwa Nuupu e Masaka nga Mpuuga ye yamutaasizza. Wabula ensonda zitegeeza nti Mpuuga ne banne kye baliko kwe kutema emirandira bya nnyima ne beesigi gye babadde bagenda okukozesa okweyambisa Nuupu okuyisaawo ebyabwe. Farida Nabatanzi akulira kunga mu Buganda yategeeza Online Media za Uganda nti Mpuuga ne banne kye bagezaako kukola kunafuya kibiina kyabwe n'okulemesa bannabyabufuzi abato abadde batandise okukozesa kunga okubalabisa mu balonzi nga bwe batalina kye bakoze. Ono yalayidde nti Mpuuga ne bw'anaakola atya kunga agenda kugenda mu maaso ng'alumiriza nti obuyinza obwa Mpuuga tebulinga Bobi Wine yekka yasobola okuwa ekirangiriro bwe kityo. Namayanja eyasimatusa okugobwa yaweze nti ye njuvu na Mpuuga ne banne okugyesimbamu balina okubeera nga banywevu kubanga ebigendererwa byabwe byonna abimanyi. Fred Nyanzi mukula Bobi Wine nga yakulira okukunga abawagizi mu Nuupu engera ye yaleeta enkola ya kunga. Online Media Uganda yalemeddwa okumufuna okubaako kyayogera ku nsonga eno eya byanyima okukolagana ne President wa Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu okumuleetera ebisente bya ssente ebisawo bya ssente okuba nti natambuza akalulu ka 2026. Kakati awo njagala mu comment section yawo mutubuulire oba gw'obiraba otya, gw'obiraba nga bwe mbiraba nti akalulu kano kajja kuba blood ya bange President Museveni tabeere na ssente nga tamale mirundi omuwabuzi we ku nsonga z'amawulire nga bwagezezaako okukirambika. Oba bali mu kabaddi, oba waliwo wini bya nnyima ne beesigye kye bayisaawo. Kale tunaddingana ne story yonna gye tunaaba tufunye, ffe twabagamba ono tubawa kye mwetaaga
tetulinga ziri zigundi ziri endala simanya ono yagize bwati ono yagira fituwa tubawe kitu nyingi nyingi wa na Uganda chimba mwetaza mwe balako kunya kono media za Uganda mwe naba subscribinga tubagala nnyo abalikinga abakomentinga abashareinga mwe bale ki Kenzo Herbal Products nabo ababagambye kintu kimu for bedroom products bya mu kisenge toko basimu nti ato yagala furniture toko basimu nti ato yagala bizimbisibwa toko basimu nti ato yagala bintu bya bana bibazayo ku masomero no bakubire ku nsonge emu yabya mu kisenge bakubire ku nsonge emu yabya mu kisenge abaina ladies happiness pulling oil leavener oil tightener baina scotting powder ladies porridge secret powder ne means power play so banonye ko kao kuno tumsabu note mu mwenda mwenda mukaga bina sako no Facebook kwao baina Facebook ne ngenda kujiba ngenda ba link ndozo mulundi okunaguze kao ngenda kujiba wa so temuva ako mwena betu tambula nabo okuva ku mande paka ku mande mwaka ku mwaka timwe balate kutuagala mbade mteso kola mze mbade mabiga gumuzindalo okubanti namba tusako byonna byetuba tufunye wano mu gwanga lya Uganda mubere bulungi ate mwiraba.